Ichewa kugama ti waliwe njawulo ya amanyi wakati wakadukulu ka polisi na ekomera RDC aino buyinza kana uwo ina kwata azo kuba na musini ka polisi no mtu wala ku polisi no munavu nanyi bo musa yesi komera so si komera teriage na mukomera ngataise mukoti ngawe bagama ti teriage na muguru ngataise Matafude. Matafude. Tuto sana kura. Ino kufaa. Ino kusokufe. Uyoko gende mchi mkulu. Katibu vao, kuwa kumburuka, ngu yingi, kuwa kutambu za vigire, kutambu za vigire, awone tukuteka kone chikomo, nuotualibwa. Uchisa chikomo. Mpingu. Uwe umereza. Franko uwe umereza. Franko kugeti, ye komera. Na ye, usime kwenyini, butandi kilao. Ngomulamza asazewo nti gwe tugenda kudda jovudde oyino kugenda oterekebwe bobango kyali kwali mande enako ezibakuwa oba satu oba musanvu oba 14 oba 28 uliyokoko bakomyewo bakusalirewo kiki kigenda mu maso ekyambalo kati bomayo kutuka ku gate gatekeeper naka kasa nti ye bayimi ebikogera ko biye bino musango gwo Kote kusindise commitment warrant. Kati olumalo checking ngane wakakasa. Engoye zo ze nazo. Chitegeze izo tezisana kubera nawe kubanga ubwo chusiza oyino kwambala uniform kubanga wafe twina family emu. Botani ko uri kwambala masuti atomulanga ina mpale injurifu kati awobote kamu Obutali bwenkanya. Aha. Kati tuina uniform. Naye nazo zina mitendera. Tuina yellow, tuina orange, tuina ne white. Aba bali ku musango go club. Bo bambara white ate. We call them white angels. Abali ku club. White angels. Kati bana abe myaka egisuka mwabiri. 15 mwabiri abo security betwe tagati. Udine kwa ingila na isamu kwa hati hamaso. Aino kumanya ntu unumusa jesie mwangu. Katata ubambara we call it American orange. Katata siwa wana nabafa wabuli juu. Uvo ingide, uvo demandi, convict, uyambara yero. Yero unu, erude uo. Siku gama ndi ya zeju. Yero unze ndo zantiba mwagala kono. Mwagala kono na chirina. Kati, chiringa kwa gama ndi wache mtiene ina yero. Na yero MTN chivina sinzira amakuru ga kala kala yero jola banungi ndi uline kwabali ko distance ya kilomita kiba changu kulaba ndi checho atena amaso ga abantu babulijjo bachimanyira ke bana ba mwali mu yero sala bali mu yero yobanzo yero zari zwede okuru na di osiye busoga bufurubi ne batu wa white na ye abasibe batu turukako nga gwobuza ndi tudula ba msibe ndi atsina mulaba Tuwa yuko mwa yambade white, ndoye yambade white yambade musibe. Ewa wawa white ya isewa. Ya isawa. Na ewa wawa yero, baba kugami yati, kwa munu onye ya isewa no. Ok. Franku bahine, umutu hakaro kumanya, abasibe ba mwe balimo enja uro, ti ono musibe munene, ono musibe mutono, kubanga tulabiye kwa miundi menji. Baruka ndi abasibe, uri ingilabu, ti mwena wabasale mvili, ugini ukulabu uri, kakatike, ajenako, aba tubara bajjane make up wabikolebwe yo mugundi novoko waluwa abamwagami bwanti bwe babere iyo no mugati ogwa bata bagusiga ataba mu bwabera mukomera buli lunaku akera mukulima akera kozesebwa abasibe bantu bali mu grade ki breakdown ya abasibe baffe of course tuina abachara tuina na abasajja Kumisango tuina aba abeja na gumula n'obusango obutono. Now bwogenda mu mbeera ya abasibe abali mu makomera kusinziira obuzito bw'emisango gyabwe. Tujja kusanga gwe basibe emyaka abiri ali sentema oba kasanga ti. Okujja ku wano mu COVID twadde tukolanga isolation centers. Naye aba ab'emisango egya na gumula balina okubeera mu makomera againa security isinga koko because we have tuina maximum security high security lower security ne open prisons kitegeza ndi
kisinziro nabye enkoko nebwomutwala bwabeera ebutuntumula talina mutawaana naye tujja kugamba nti onabbisize muntu ate omututa ebutuntumula era aba agenda kukolaki kuddukako naw okusinzira okuva eddembe ly'obuntu bwe yajja naddala nga tugendera mu katabo kaffe akamateeka akatufuga Prisons Act tulwaninga kyetuyita Open door policy kitegeeza nti abantu n'ebintu bisobola kuyingira bwe banga biyitise mitendero emituufu olw'eddembe ly'obuntu kikkirizibwa nti gwe bw'obeera omusibe naye ng'olina obusobozi obufuna emmere naye ng'etali nfumbe erina okufumbirwa munda oba okukkirizibwa kuba nti emmere yo etegekebwa ne bagifumbira munda n'ogiriira munda buli musibe alina obusobozi akkirizibwa okkirizibwa naye ekizibu nti abasinga tebalina busobozi kiringa bw'ogamba fena wano tukeera kukola oba tukeera mu mayumba gaffe waliwo woogenda ku breakfast bw'ogenda side zino zikamwokya naggulu ojja kusanga nti breakfast ejula ku meeza wano wonna naye ffe abeemu kisenyi okeera ku kikomando naye mwena mulidde breakfast ate mwena mugenda kukola emirimu abajavaza ekyabwe kiba kyanjawulo so bw'obeera n'obusobozi noyita mitendera nga emmere bagikuleetera nga si nfumbe process ne bagirigisitaringa so webali osobola kubeera nefurasikayo noteekamu akacyayiko osobola kuba nti kantiini zezenjawulo ofunako omugaati n'ogulya tekirina buzibu gwosazeewo nti aa nze bulangigiti gyemumpadde bbiri tezijja kumala nange kanfuneyeki eyange oba nakafaliso kayinki bbiri oba okaleeta naye bw'oba nti toyina era oba ogendera ku programs ezaffe ngaki nga ez'ekitongole ekyamakomera so tuyina emmere eyaffe eyamakomera tuyina uniform tuyina blanket ebyaffe ebyekitongole ekyaki ekyamakomera so eyo enjawulo gyekugamba eriwo nti kiva ku busobozi kusinziira kubanga tugoberera kye bayita Mandela rules oba minimum standards of managing offenders awentukidde ku kibuuzo ekya okukozesebwa ani alina okukozesebwa mu basibe bw'obeera omusibe ewaffe si holiday camp tonooba musindise ewaffe si wakuwumula tebakututte kuwumula tewali awumula buli omu ayina emirimu park bw'obozze manya nti waliwo omulimu gw'ojja okukola naye kisinziira omulimu gw'olina okukola bw'obanga oli musomesa tulina amasomero munda kitegeeza nti bwe baba banoonya ab'okugenda okulima gwe tojja kulima kubanga olina omulimu gwakola ki olina obukugu bwo ng'omusomesa olina obukugu bwo ng'omubazi naye kyemanyi abasinga beekuusa kyebayita okukozesa nnyo abasibe bakitunuulira mu kulima ate abasinga okukyogerako nti babalimisa nnyo baba bava mu bitundu byebatalima maama wange ne kaakana ali myaka 8 naye ye bw'aba akedde okulima ajja kukomawo saawa 9 ate nga myaka 8 olwo tosiiga muzigo gyontwala ndabayo ekyokusiba nga balima kiro ekyokulima bwabanga tebasusiza musaawa 8 ekyokulima kyo kirungi kubanga bw'oba singa bemugamba nti bawakozesa nnyo singa abantu tebalima tewandifaananye bwoti kubanga emmere yonna gy'olya bagirimu naye gwebuvuliwa noyambadde taayi olowooza mulimi ali mukubonaabona so naye gweyagala okusooka okulya langi gyonoolya evaawo so bwebanga bakusindise mu kkomera bakugamba genda okole ekibonerezo kati ekitongole ekyamakomerakibonerezo kyekyo ekibonerezo ekyokuba nti wazza omusango era gukusinze olina okukola ekibonerezo so sikubonyabonya naye kukola kibonerezo kyovaolaba nti bw'oba otuuseeyo obalina okukugerera kigero ki kya mirimu ki gy'olina okukola
ng'omusibe okusinzira ku musango gwo okusinzira ku musango gwo n'obuwanvu bw'obusibe bwo buyina Frank atawo ndabanga ogenda kubera ogenda kwerinya ku mutwe abantu abakozesebwa yes omuntu bogede makomera gombyalo yes. E waffe mukontu ineri yekawuga mm. Gundi yabadde atambula enkeera bwa bamututte kawuga mm. Abayita nga akutte ekikopo ne uniform yayamba bidanga bagenda kulima omusango gwa musinze ddi asikona musa waliwe bibi anti kati abasalire bo wabakola kibonerezo naye kankubulire bo wayagala kumanya ekintu ekizibu kwe kugamba ntutuulawo sawa abiri munya toyina kyokoze ngoli yao kubanga bachagala na kuchagala ndi bwabafu abasibe babega bagala kugendokola agenda bweru nali akoye emmere endala nafune empewo neyerabira kati agenda kukomawo neye waka namanya nti atambuza rimandi oba natambuza obusibe obusalire nagenda mu ekitegeze bakikola mu kwagala mulimu okwagala nokusoka banyonyola waliwo batayagala nagamba nzi sijja kugenda bwabanga kwali ali kulimani oyo tebamukaka naye bobeera musalire oba olina okugendera ku mateeka ku kiki kusinziira ekibonerezo kye baine ngekijo ino kikola Frank yali akunga nti omusibe gwe basibye nga tayagala genda kulima asobola ganti sijja bwabanga nga ali kulimandi tebanamusalira tebanamusalira wa Eddembe aina we Eddembe awo ng'omusibe olina eddembe okwogera nti ya oyogera naye n'ekirala kyovulaba nti abasinga naddala nga boyogedde nga kawuga kawuga siri ekkomera eririmu abasibe abazze giri emisango eminene abasinga be bano abasindika ebigaali gyemirimu gyabwe kati y'omuntu wale ebweru kiba kimuyambako kuba mufo ky'okumusibira mu kisenge ekiro n'emisana Frank waliwo abantu abakulaba abamu babadde mu makomera babalina abaabo abayise mu makomera abamu bakulabye ne bawulira n'ennaku bwe bagenda okukozesebwa abantu bano abamu bateekebwako ebibonerezo eby'amaanyi waliwo amakomera agamu ge sijja kwogera kubanga sigalinaako nnyo reference naye ebyogerwa biga nti bwe bagenda oluusi balima ne babalimisa ne batukologa nti ekkomera ly'egindi bw'ogenda bugenda okulima bw'osemba emabega nga bakulesa emabega basima ekinnya ne bakuziika gwe bakukima ggulu ebintu byo bituufu tebikyali bituufu lwa nsonga nti byaliyo edda byaliyo omanyiiyo omanyi we tuvudde era kyovulaba ne ofisi yange eya public relations oba spokesperson yajjawo okuvedda twali tukozesa kye bayita closed door policy ng'ebifa mu kkomera teryayina byogera talina kubyogera n'okukyala teryayina okukyalira ekkomera so ng'oba ogenze eri bali kulaba ng'okoze eki ng'ovuddeyo naye puroguramu nezikyuka kati awo wakati awo we twafunira ba advocate abalaga ate embeera endala yes kubanga ate n'ekyala twalina systems bbiri twalina local government prison ne tubeera ne central government prison naye eri ali mu kyalo tamanyi lino kkomera ligwawa kutuusa nga 2:06 bwe bagamba nti amakomera gabeere kimu tuvunaane bwe baba nga bakoze ensobi tubavunaane mulundi gumu kyenjogera ekisobo ekibaawo oluusi fena tetulina bukugu oba fena tetulina leadership skills ezenkana waliwo omusirikale atwala abasibe ate n'abeera omunafu obuvunaanyizibwa bwe ate n'abuwa bakatikiro katikiro nabo babeera basibe bakakatikiro babeera basibe naye nga ba prefect kubanga system tosobola kukozesa system kati tulina abasibe 7,000 abasirikale bali 10,000 tojja kukola system nga toinvolvinze aba bantu b'otwala they must participate in leadership bye bimu bye tubanga tubabangula mwena ba prefect aha era ne wogenda mu wodi we basula mulimu amateeka mulimu n'abaga enforcing kubanga bwe kituuka ekiro omusirikale asibawo n'asigala ebweru abasibe ne basigalawo munda kati bw'oba totaddeeko system mulimu n'omulimu abakulembeze mulimu abakulembeze sokolire kawo wennyini sejjirinya mukulembeze
Makomera sijui ya mkwende. Doza mkwende zera. Babi ilamu. Anchi sinzi ilamu. Pisa zo. Nabali ya Ly'abasiibe ingelijeba kutuwala mu. Zo nunji. Techina mutawana. Wabari kuwela nti ya tuwega seko gwe ya kajia. Tuli program Omukeeze. Akatume songa monsonga. Tuli nomu ogezu wa Makomera. Frank Baine. Zetuwa hamchibi. Njaka la kubuza. Ani avu nani zibwa mkubone rezo Ly'abasiibe. Ilo Ly'abasiibe abone rezo wa kuma wa. Discipline. Mwicho ito kubone rezo. Fetuchita enforcing discipline. Aino ino kulaba ndi Ly'abasiibe abera nimpisa eze tagisa. Buvunanyi zibwa buwa abasirikale, buvunanyi zibwa buwa osi. Bwekuba ake kukomera. Officer in charge, obo mkula atuare kukomera. Ya ino kulaba ndi Ly'abasiibe bano. Baisibwa mumpisa, obawa ino kweisa, nga mateka bwegalagira. Of course abamu ya ambako, kulaba nti ya mateka gano, gagubirirwa, basirikare. Chemvudengu gamba, ndi, wali wabasirikare ababira abanafu. Ni wabanti ate, bo obuyinza, bwebayi, abandu badeno obuyinza, ate ne babo wa ba prefect, ba Ly'abasiibe. Erecho chechivako, o Ly'abasiibe kutulugunya banawe. Na ye, bwebanti sibu nafuwa abasirikare, obuyinza, obu kubonereza. Oba no kanga vula buwa abasirikare. Siba prefecti. Siba prefecti. So, kati wejivao, ilana na uwo uboneleza. Uwo ino kusoka, uulirize. Musango kukoledua, abajulizi wewali, bachi tuchita ordinary room. So, iyo jemi tendela. So, buna obutono obuitamu, nga wengu gambi. Wali waba ina emetuwe minafu. Bachi manye chokola. Na ye, ya basura yo gwa nagamba. Ila chovola ba, buwavanti, Eddembe ly'Ly'abasiibe liti obodua. Gwa soko kufunana ye, osi. Osi, wakola che waino kola. Buwavanga gwe, otiogo Eddembe ly'Ly'abasiibe. Ila baku charging. Ate wafe buwavanga. Namma mulimu nda mula charging. Abasirikare, yes. Hey. Yes. Buwavanga. Ly'Abasiibe nda ya aropie. Ly'Abasiibe yes, Ly'Abasiibe yunzi ukulopa, mwa basirikare wane, ababade na ye. Nebagamba tu wabade tukora na ye, gundi ye isiza, msirikare gundi ye isiza chi, buchamu. Obaya yami Ly'Abasiibe na atuloka, au neba kuchajinga. Te wafu baba kuchajinga. Manyante miyake eji, esatu, tuja kufuna promotion. So, chuvu ino kubira careful. Njaka kutegira, Ly'Abasiibe dilu haku kwe sasa. Walua nandiyo, baji yako kubesasi, Ly'Abasiibe, era Ly'Abasiibe chi walua ya mbiye nkoko, atoloka, walua ya tomundu, atoloka, misa usijia ijimu, Ly'Abasiibe chi, era Ly'Abasiibe di wako kubesasi. Ly'Abasiibe, chitomu lecha ama kumira, mwini mguwefe sikuwa kuwa Ly'Abasiibe masasi, sikuwe mwini mguwefe. Na hiyo kwekulaba nti Ly'Abasiibe gwetu ina tatudukako. Ilaba kugama nti Ly'Abasiibe kageza kukutuluka. Ni wababye epeni. Obanga so mundu. Bwabanga bamuku wade ngali mukomera. Buvunanyi zibuwa kukulaba nti Ly'Abasiibe ono tatuluka. Omukomera mukomera. Kati wababye zizia kukutuluka. Chovu ebyase ebisoka. Uino kukubawa mubango mugambe yimirira. Bwabeerezaamu oyongereyo. Kati bwabanti esase ly'okusatu oba olina okuba nti omunafu ya mu by'okudduka oba otagetinga wa magulu. Kati obuzibu bujjidde wa nti mukyaka bwe yajja buli omu akimanyi nti esase bwe babanga balikuba takinga cover. Kati oluse bwaba agenda ku takinga cover n'esase gye ekoze ekiri linoonya kugulu naye lisanze yoki kifuba. Na agenda. Owane ekirala waliwo Ly'Abasiibe nga yayagala kutoroka na yayagala kujja ku Ly'Abasiibe omusirikale ki emundu. Kikirizibwa nti Ly'Abasiibe bwaba
aze uwo ngaze kujja kemu kubanga yizo kutusa kutta no wano kutta abara kata uwo ino kwetasa mungeri yo kwetasa okuba kyasi wechikwata wewo oba kuguru oba kifo naye si ekigerirwa tekyandi bade kyakola ki kyakutta kubanga nabo koti besalira omusango gwa kalaba tebaba kubisa masasi so ebyo kuba masasi biri maje tebiri wafe wafe emundu omusibe kala badage atugambye nti agendira maguru na tomu omusibe avuna tavunanibwa tavunanibwa kubanga kavu obanga ogotoroka esese neri kwata nofa omusango guba gugu abasibe bamutemba vunana Echasi bwe kikufuwa bwe kikwata noba nga tofudde era tukuzayo mu kkooti ne bakuvunaana ogw'okutoloka n'ogugwo guli omusango ne gukola ki nagwo nga weeguli so naye bw'oba okafiiramu era gw'oba okoze ki gw'oba obireese nina niraba wano abasibe nga bazze mu kkooti twagala kufuluma tusobole okufuna obujjanjabi tufuna obujjanjabi ekkomera lya Uganda lirina obusobozi obujjanjaba buli musibe Frank Yuganda ensi ekulaba obujjanjabi bwe tuyina bulinga bw'olaba malwaliro gaffe ge tuyina ga gavumenti kubanga naffe sente tuzijja mu gavumenti eddagala tulijja National Medical Stores we operate to bajeta National Drug Credit Line gye tukolerako obukugu bwe tuyina tebuyina njawulo n'obwo buli mu makomera amini marwaliro agenjawulo okujjako nti abasinga abagamba nti baagala obujjanjabi beebo nga bwe nkugambye nti bw'oba osula naggulu nga juuzi omukulu besi gye yagamba nti emakomera tebatuyisa bubi naye ensula nzibu waliwo bwoba era bwoba bw'otunuulira amaka g'omukulu tosobola n'obuliri bwe waka n'obutuulamu tetasobola kuba nti Abusange luzira kyote kyo obwe ne makage na bana abasinga okusaba nti obujjanjabi abo be bayina obusobozi abafuluma ebweru naye ne bwe tugamba Uganda yaffe nga Uganda bameka abayina obusobozi kuba nti afunye omulwadde n'amufulumya eggwanga bameka abayina obusobozi nti asobola olya nga ayina omulwadde n'amutwala mu malwaliro gaffe gano ga Kampala Hospital International Hospital bitu batono nnyo era bw'owulira nti yoluyingira mu kkomera atandika kugambirawo njagala musawo wange ajjandabe kubanga ayina essente ezimusasula era akkirizibwa omusibe akkirizibwako ekisinziira engeri ki bwabanga ayina ekirwadde ekiraga nti ayina okuba nti ajjanjabibwa specialist gwe tutayina era kiba kikkirizibwa nga badokita basegirinya bajye waffe nebalaba nebajjanjaba omuntu waabwe mubakkiriza ne bajja buli we baagalidde omanyi waki ekkomera lirikekefulu n'ekisumuluzo si katale nti awe woyagalira woyingirira woyagalira woofuluma mulimu emitendera era ne bw'oba ogenda mu state house nga president muganda wo kiri ndi woyagalira oyingira n'ofuluma so security institution eyina emitendera gy'ogenderamu era nzize ne wano waliwo webasooka okuyisa security check obasa ekyo bamu ki bitomutuukirira kati namwe nalino nalyokkomera naye bwembaga siina ka security check kali mbasituukawo wano so buli system eyina emitendera era oli bw'aba ayitidde emitendera emituufu teryaganibwa kuba nti araba omulwadde we ng'ali munda bw'oba ng'oli looya teryaganibwa nti ogenze kubanga ekizibu kiriwo nga balooya abamu saagala kuboogera yakugamba ŋŋenda kulaba kilayanti wange naye lwazze ayina bannamawulire 30 anti agenda kulaba kati bw'ogenda n'amawulire ogenda kukola kampeyini ofune headline kati bw'ojja neguni ne tiimu yetukugamba zibu kati tukulaba mu kiti kya politician soko deyo bw'oba oyagala kujjanga advocate jangu tujja kukwaniriza
Nibwo bya anti bagara kujanga politician. Fefe bana mawulire teba crossinga kugeto kujako nga basoke basose kufuna special permission. Ndaba wana buryo tumara kutegeza. Bim standing orders. Seems is changeagara. Nange nandi bade nsanyu kanga buli kisera buli wenta amula bana mawulire ne bakwata nange ningenda ku mkutu yijenja bulo na ye standing orders tezikora chi. Tezikiriza. Waliwo woyina okukozesa abaana bamama bawulire balina okutuuka waliwo webakoma. Weba kwera nti otwegasseeko n'okutambula naffe. Nze twahamukibi nnine Frank Baine. Baine. Weekakasa bulungi nti ebyobulamu biri bitya mu Makomera. Ebyobulamu kafutandikire ku COVID eno gye twakafuna. Imama afiirwa Ly'abasiibe bameka ye? Batano. Mu myaka ebiri. Batano boka? Boka. Batano. Polisi, Uganda polisi ya fulumia muwendo, banji namba nini? Kubanga tuwaina actually abafuna ekirwadde bali 13,900. Nga kano kana akasembye yote kana bakuyingira na yetu afirwa Ly'abasiibe batano na abasirikale basatu ekyali kinene nnyo. In fact bwemba sagara kuba nti njubisa ndowooza mu nsi yonna engeri gye twakwata mu COVID yali ntuufu yadde abasinga baatunyigira nti twagaana era na kakano bw'oba tolina akakonga akalaga nti bamaze kukuvaccinating kugamba soko gedewe gemese bwono maroko mewo kubanga chetukola fetu ta saba no betuina kubanga bo singa kayingira wo kabulabi so nwo chetukola chicho ni chita ichisoka kuziyiza ekirwedde kino kubandi kisanya wa Ly'abasiibe. So ngabo tugamba ndi ebyo yes si Aga Khan si International Hospital na ye basic tujisobola era wetulemererwa tuba tuina rufaro makshon be yedwaru Ly'abasiibe ekulu mu gwanga bwobanga olemereddwa mu Makomera lyoli bakusibiddemu bakuleete makshon be bwobanga ne bwate bakoyese makshon be tuina entegeregana n'amalwaliro ag'enjawulo naddala ga gavumenti nti omusibe bwabanga alwadde nnyo tasobola kuba nti tumumanejinga musiki bezaffe abantu wali wa mudwaru. Ero kugende mbari, kugende mbarara, kugende guru aruwa, uja kusanga bamba deyiru, mumarwari rugache, kaga fumende. Nemu ugenda racho, gana maruwa gana nyini, ero uja kusanga ya bamba dechi, yiru. Tukenda tubo ongera yu, juzi, wana rebo segirinya, ya ruwara. Bu ya ruwara, netugeza kumuja anjaba. Kutuwala banga mitu susemu, kwekumuleta, ya sokera chigo, na nibamulete iluzira, nave iluzira, najja mulago. Ne bamujanjaba era bwe bamala ne tumuzaayo era nawona.